Sikwerabira n'omulogo musinga. Oli Njagala nkoleyo akantu kamu. Ah! Omuloga n'akolayo kamu. Naye nzikanisenga ebyo byetaaga tusooka kuteesaako. Nkwaniriza nnyo omulabi waffe owa Big Brother Uganda, webali kubanga otulaba. Amanya Big Bro Jamal Osiida Bonchild ali ku kamera. Tukweyanza, ate tujja kukoma okwo kweyanza. Genda osubscribinge, olikinge, ate osharinge. Ndi ne Senga Kulanama, muguddeko enkya y'olunaku olwaleero. Amannya nga kubuulidde, naye nga Senga Kulanama mukyala w'amaanyi nnyo, actually President General w'ekibiina ky'abasawo ab'ekinnansi. Ekyo kyo simanyi, naye nga nakikwata bukwasi nga manyi yoyo. Bannange abalabi ba Big Brother, mwebale tulaba, mwebale twagala, mwebale kucommentinga. Totya commentinga. Oba nina ekibi kyenkola, gwe vuma, oba nina ekirungi kyenkola, gwe waana. Ate ensi yonna tesobola kwagala buli muntu yenna, abaako n'omuntu gwayagala. Nze siina gwe nnenya, ate sinyiiga kubanga ndi mukulembeze. Mwebale tulaba, tugende mu maaso. Omukulu Jumba, buuza ku balabi baffe. A Big Brother Uganda, banaye mwebale kubeerayo, mwebale emirimu, mwebale kuweereza. Muli mutya? Omanyi Omuganda aga nti Ssaabasajja Kabaka wangaala nga n'enkumbi ogitadde ku bbega n'ogenda okulimako n'oba ng'okola. Muli bulungi? Enviiri enzirugavu zezikolerera enjeru, obuvubuka bwe bukolerera obukadde. Mukola, mufunye ku ssente, muvuddeyo, mweyagala. Muli bulungi? Muli balamu? Muli mutya Bannayuganda? Tusimbudde nanti Big Brother Uganda, omukutu namba emu mupya, naye gutunuulire Big Brother, era guli big nga bwe mukitegeera. Tukweyanziza, tukweyanze nga omukulu Jumba aligaweesaawo yesaba kabona. Nagambye tuli kigo, tuli live and clear. Beera mwegendereza nnyo mu bintu bya Senga Kulanama, era bikwate ate biwulirize, kubanga abamu mwongeramu ebitali ebyo, naye leka tutwale ebyo byennyini nnyini, kubanga musomesa, atusomesa, ate muzadde, atuyigiriza ebyo bye tulina okukola n'atuwabula. Senga, waliwo ekibuuzo ekizze kinjokya. Omanyi batuyita ba lugambo, naye ngeri gyenkufunye kankikubuuze kyennyini nnyini. Gwe Senga Kulannama, oli President General w'abasawo b'ekinnansi, ne Maama Fiina agamba ye President General w'abasawo b'ekinnansi. Njagala olambululira abalabi baffe aba Big Brother Uganda ne Logon TV, babeere nga bamanya kiki ekigenda mu maaso, kubanga ebbanga lizze libeerawo nga bijja biyitiŋŋana. Olwaleero eggwanga ligambe. Nange kansooke nkubuuzeyo akabuuzo nga sinnajja. Wawulirako Maama Fiina nga yeeyita President General? Nedda. Maama Fiina pulezidenti wa kibiina. Ate ekintu kino, nze sirwanagana na Munnayuganda munnange, nze siina lutalo. Maama Fiina si nze namutonda, simanyi lwaki ali ku nsi nga nange ndi ku nsi. Nze simuwalana wadde yampalana. Ekintu ekituufu, Maama Fiina Kyakulera. yajjira ku mulembe gwa Beni Ggulu. Beni Ggulu ye yali pulezidenti w'ekibiina kye bayita Uganda n'Eddagala Lyayo. Bagezaawo okuteekawo kye bayita integrated ku mulembe gwa Beni Ggulu, naye tekyakola. Beni Ggulu we yaseererera n'ava mu bulamu bw'ensi. Maama Fiina yalondebwa mu lumbe lwa Beni Ggulu, kubanga yasobola okuteekateeka ebyolumbe, kubanga Beni Ggulu yali mukwano gwe. Bwempulira yali Baana mwami we, bamulonda. Abasawo b'ekinansi baaliwo, naye nga bamulondera mu kibiina ekiyitibwa Uganda n'Eddagala Lyayo. Oh. Kati naye jjukira nga waliwo ebibiina ate era ebirala. Maama Fiina najja ng'atambula mu maaso awo, ne bamukunkumula omukono mu kibya okumujja mu Uganda n'Eddagala Lyayo. Ani amugjamu? Ah, abasawo b'ekinansi bennyini. Abaamulonda. Ng'ebigendererwa byabwe agenya okubituukiriza, era ebintu ebyo baabimuggyirako mu kkooti. Era ekibiina ekyo kati kikulemberwa omwami gwe bayita Balyabira Musoga. Uganda n'Eddagala Lyayo. Uganda n'Eddagala Lyayo. Maama Fiina ebiseera ebyo yali abeera nnyo n'omwami wange ono yennyini Ejjumba. Basalawo ne baregisteringa ekibiina Uganda n'Eddagala n'Obuwangwa Bwaffe. Era ekibiina ekyo mu mateeka kiba kya mwami wange. Maama Fiina bamuggyako kiri ate mu kkooti yali aweddemu amaanyi. Kati Maama Fiina bawange n'amugamba, gwe beera president general, nze ngenda kubeerayo eno nga nkubaakinga. Gwe beera president w'ekibiina ekyo. Uganda n'eddagala n'obuwangwa bwaffe olwaleero kyakulembera. Nze nali sikulemberangako ku busawo bwa kinnansi omulundi na butya. Lindako senga Kulannama. Yes, sir. Waliwo Uganda n'eddagala lyayo ne Uganda n'eddagala n'obuwangwa bwaffe. Kati Maama Fina olwaliro kyakulembera ekyo kibiina kiri kimu. Wadde Bannayuganda tebaagala kuyiga, naye ebiseera ebimu ne bwoba oli mu kisenge ng'oli ku ssimu yo, gezaako okuyiga, baleme kukozesa nsobi, baleme kulimbalimba, naawe ogendere ku by'abantu olw'okuba beenoonyeza ebyabwe. Nze nali ntudde ewange wano wennyini ekigo, natuukirirwa abaami nga basatu nga basawo. Nga basawo, ne baŋŋamba twagenze ewa pulezidenti. Nze nina ekibiina ekyange, nange nina noono alina ekikye, n'oli alina ekikye, naye twagenze ewa Pulezidenti Museveni nga tumusaba atudduukirireko ng'abasawo b'ekinnansi. Pulezidenti Museveni yatugambye akooye obubiinabiina bungi nnyo, ate nga buli kamu kamuwandiikira. Tubadde tukusaba maama, kuba tukumanyi toyina nziro, toyina bbala, tubadde tukusaba tugatte ebibiina bino otubeerere pulezidenti general waabyo. Nze nasooka nentawanyizibwamu, kuba ebiseera ebyo nalina omwami nga musiraamu. Omwami omusiraamu takkiriziganya na bintu bino, takkiriziganya na musawo wa kinnansi mu bujjuvu, kuba luli nali nimbalimba nti ndi muhabo, naye nga n'amasabo nali nga lina, naye nga tosobola kumanya wa gye gali, nga gali eyo ku bijja byaffe, eddala nga liri Busunju. Naye nasumbuyibwa nnyo, era ebintu ebyo bye byatuviirako nga bannonda okuba pulezidenti general w'abasawo b'ekinnansi okwawukana n'omwami omusiraamu. Nendaba nti ddala nve wano wenzija 1,000 awandaze ensi eno, nsigalire mu ddiini. Neŋŋamba nedda, ate netteeka lirino lizze ligobaganya basawo ba kinnansi, ate nga nze bandabyemu obwesige, kanzikirize mbeere pulezidenti general. Maama Fiina gwombuuzizza akulembera ekibiina kimu bakiyita Uganda n'eddagala n'obuwangwa bwaffe. Nze nkulembera olwaleero ebibiina kati ebyaweze 34 ebyegasse n'embituulako. Ddamu bulungi senga. Maama Fiina akulembera ekibiina kimu. Bakiyita Uganda n'eddagala n'obuwangwa bwaffe. Ate ekibiina ekyo 34 kati. 34. Ekibiina kya Mama Fiina kikulembera Uganda yonna. Mbuuza lwaki? Owaluwa waddembe okugula satifiketi ya Mama Fiina, olwo aba amukulembera. Oweggulu waddembe ogigula, owekapukyolwa waddembe ogigula, owembalala waddembe ogigula, owerukungiri waddembe ogigula. Okitegedde? Kyekyo kyagamba nti naye pulezidenti wa Uganda yenna mutuufu, kuba waddembe Munnayuganda kiri registered okukulembera Uganda yonna. N'eddagala. Naye tasituula mu kifo kyange kino ekya pulezidenti general ow'abasawo. Kati nze Maama Fiina teyaleeta kibiina kye kukingattako kubanga nwana. Naye Maama Fiina wadde teyaleeta kibiina kye kukingattako, naye era nsigala nze pulezidenti general we. Ali wansi wo. Ali wansi wange, kubanga nze ntwala ebibiina. Kyekitesaamu kiri general, ate ye pulezidenti wasirikira. Naye pulezidenti, naye gwe oli pulezidenti Kati general atwala kankulage. bonna. Museveni omulaba, pulezidenti waffe omulungi, singa atandika okukulembera Kenya, n'akulembera Rwanda, n'akulembera Tanzania, n'akulembera Burundi, atandika okuyitibwa nti pulezidenti general, kubanga atwala amawanga mangi. Naye olwaleero bamuyita pulezidenti kubanga wa Uganda yokka. Ne Maama Fiina akulembera President. kibiina kimu kyokka, ayitibwa pulezidenti. Naye Nze Senga nteekebwako Kulannama. akajene. Kubanga ntwala bibiina. Bw'aba alina wayagala okugenda, Yes. asooka kujjawo n'osayininga. Ate era ekyo kati kyasaliddwawo mu mateeka. Kiri mu mateeka. Buli muntu yenna, wadde olina ekibiina kyo, olina okuba ng'olina ka certificate akava mu Obumu Traditional Healers okulaga nti oli mwegassi. Otherwise kakabe katenda tosobola kakuwa. Ate teweerabira Kakati- n'omulogo musinga. Oli Njagala nkoleyo akantu kamu. Omuloga n'akolayo kamu. Eza kikalisenga ebyo byetaaga sooka kuteesaako. Oli mulayi mulungi, oli ku Big Brother Uganda. Ndi nesenga Kulanama wamu n'omukulu Jumba Aligawesa. Ekibuuzo kino kibadde kigendagenda wa senga Kulanama, naye senga kawumulemu, kankiwe mukulu Jumba. Waliwo akantu ketwagala twogereko eri eggwanga. Kiyiseeko ebbanga. Kiri mu byabuwangwa. Minister Peace yagenda n'avaayo n'agamba, kengeza nendaba omukyala n'omu oba omuwala addamu okukyalira ensiko tabbu. Juzi batugamba notugamba abaana nti baga nti gavumenti yatadde kamera mu nsiko. Naye mu bufunze, nga ggwe omusajja ow'ebyobuwangwa era nga Ssaabakabona, kubanga ekintu ekyo kyabyabuwangwa era kikukwatako. Ekigambo ekyo ekirungi, ndina senga, ate nga senga tokoowa, sokokonyere ku ekyo kyennyini. Senga wale kiyisewo senga Sooka wale. oba ogwokoyera ku ekyo kyennyini. Ekintu ekyo ngenda kiwaako kakulu katono nnyo. Minisita oyo simumanyi nnyo, naye alabika si Muganda. Nindako senga, ebintu ebikolebwa Baganda bokka? Ffe twabitandikawo, naye kati mu Babikola ggwanga babikola nabo. Kati singa yali yakikola, teyandigambye nti bakiwere. Ekitegeeza ye teyakikola muwowongole. Era nze nayogera neŋŋamba minisita oyo yali alina kulekulira, yali alina kulekulira. Okitegedde? Yagamba simanyi bano basengasenga abeerimbika, simanyi ne babikolamu ssente. Lwaki basenga weebali? Okugeza tulina Justin Nantumi, mukazi oyo akozedde abantu wano. Amusobola okumentioninga erinnya lye. Oyo omukazi Omuwa credit. Tulinayo omukyala Si mubi. ono yani muganda wange, oh, mwerabidde, nja kubabuulira erinnya lye. Bakoze ebintu ebyo kubanga ye akwatira ddala ku mwana omuwala n'emikono gye. Bamuyita Saida, Saida, ali wano Seguku Saidi, akukwatirako ddala n'engalo ze bwati. Ate nze Kulannama kye sikola, kuba nze mba busy, egyo sigikola, mba n'abantu nga siyina budde bukuzza mu kasenge. Lwaki basenga bano bajja ba Justin Nantume, basenga bennyini boorigino bafuuka balabe b'abaana b'abanyinaabwe? Bw'alaba omwana wa mwannyina nga bagenda mwanjula, najja n'afukamira waali n'amugamba nti, "Senga munnange, mbadde ŋŋenda kwanjula, naye baŋŋambye nzija onteeketeeke." Bwadda mu kisenge ng'akoona ku muwala we, "Maama, balina emikisa." Nze nagamba mukamwannyina ze mulogo okufa, abyana ebibyo ebyo Olwo ebifumbibwa lifuuse eddogo. Kyokka byebi byokufa kanzije. Omwami waffe naye dabiriza omwami waffe akoza jaddi. Kyekyaleeta basenga bemuyita ab'ebicupuli. Era basenga abo Bakoze nnyo. bayambye nnyo eggwanga. Basenga abo banunudde nnyo eggwanga. Nnyabo, oba ozina omwana omuwala minisita nga tomuddaabiriza, omusajja ajja mukuba embaga, ajja mukuddiza. Ekyo kyekikuuma obufumbo. Ate nze Naye nga eddagala byava mu liribitereeza Buganda. Ndiyina okufa, ebyo byerisinga n'okutambula liri hot cake. Oli ku Big Brother Uganda, ndi ne senga Kezia Kulanama. Ebyo mbadde nsobola obifukumuka. Senga, ensonga ogitangiza bulungi nga tuwumbawumba. Njagala twogere ku kya gavumenti y'Emengo. Senga yabawumbawumba engeri gye ndi mwami awo, nze kankwatewo. Ku baffe Ssaabasajja Kabaka. Ayi baffe Ssaabasajja Kabaka Namunswa Amagulu Nnyondo Sseggwanga Musota, empologoma ya Buganda, ekisiikirize kya Katonda ku nsi. Baffe weebale okutuweereza, weebale okukuuma Buganda. Njagala okunnyonnyola Bannayuganda mwenna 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 abatulaba. Katono nnyo bwana Jjumba, waliwo ebizze biyitiŋŋana nga biyamba oba oliawo nga twagambye abantu abanyonyo babakomentinga bakomentinga batuweereza obubaka. Lwaki mmwe babawadde ofiisi aba Buganda? Buganda negamba senga Kulannama ofiisi yiiyo mugenda kukolerawo, era ofiisi eyo eggulwawo ddi? Sooka onyonnyola abalabi ba. Kakati awo wennyini lwaki baffe Ssaabasajja Kabaka yatuwadde ofiisi. Basebo ne bannyabo, amannya gange nze Jjumba Lubowa Aligaweesa. Kitegeeza nti neddira Nkima, ndi muzzukulu wa Mugema, ndi muzzukulu wa Aligaweesa, muzzukulu wa Mulyanga, muzzukulu wa Muzigo, muzzukulu wa Mukota, muzzukulu wa Kiwagu, muzzukulu wa Balironda, muzzukulu w'omusajja omukulu Kaasa Mitala. Nva mu ssiga lya Jjumba Ebunjakko mu kasolya ka Jjajja Mugema Ebbira. Neddira Nkima akabbiro ka Mukuukulu. Ku ludda olwo ndi jjajja wa Buganda. Kakati bw'oga nti Ssaabasajja Kabaka yabawadde woofiisi, ekyo kyokka kimala. Sijjeemu ngoye, naye mmaze okukulaga lwaki yatuwadde. Baffe Ssaabasajja Kabaka ffe tumuwa ekifundikwa. Jjajja waffe Ssekabaka Kato Sserubbo Kintu yazaalibwa n'omulongo wa Swengo. Omulongo oyo wa Swengo, jjajja waffe ayitibwa Katumba. Katumba yayimirira n'aloota n'afuna obubaka n'amugamba nti Ssaabasajja Kabaka bamutwale bamunaanika, bamunaanike eddiba. Wewava ekigambo bamunaanika. Kati omulongo Mayanja, omulongo oyo omukulu, avaayo aveeko eddiba Ssaabasajja Kabaka, era okwo kwajja erinnya nti nze Musota, nze Ngo. Omulongo oyo waswenga. Naye lindako bwana Jjumba, okimanyi nti oli musomesa? Senga omanyi nti wafuna musomesa? Musomesa yennyini. Kakati omulongo oyo Naye waswenga. Twagala tumanye nti atunyonyola nti yatuwadde kubanga Nkima. Ah, nedda. Ono kyakubuuzizza. Yatuwadde kubanga tusobola okuluŋŋamya ebyobuwangwa n'ennono. Ali ku Big Brother Uganda anaategeera tutya nti ffe baluŋŋamya ab'ebyobuwangwa n'ennono nga Mu situmuwadde Buganda. ku byafaayo? Kakati mu kuluŋŋamya ensonga eyo, jjajjaffe Katumba ne n'agenda okuwaayo ekifundikwa eri baffe Ssaabasajja Kabaka bamunaanika. Jjajjaffe Mugema ayatuulanga awo Bbira, nga bamugamba nti bbira mpolampola mu mugga ogwo gwe bayita Lubigi, ojja kuvaamu ng'endwadde ziwonye. Kwe tujja erinnya erya Mugema, bbira mpolampola ojja kuvaamu ng'oli mulamu. Ne baga nti kali akasajja tekajjanjaba wabula n'endwadde kagema ŋŋeme. Kwe tujja erinnya eryaki? Eryamugema. Kakati basebo ne banyabo, Katumba ne baga nti akasajja katumbidde ku Kabaka ne kamunaanika eddiba, kwe tujja erinnya erya Katumba. Kakati n'amugamba nti nedda, ne tufuna erinnya erya Ssali, nti saalinze bwali bubaka, saalinze kyali kirooto, okwo kwe tujja erinnya erya Ssali. Kale nno basebo ne banyabo, Ssaabasajja Kabaka Munamunswa mu kulaba nti ebyobuwangwa n'ennono mu Buganda byetaagisa okuvaayo tusobole okulungamya omusawo w'ekinnansi abaddeko wala n'obwakabaka, naga nti senga Kulanama Naabakooza ow'ente Nakayima atulwako omusambo oguyitibwa Nakayima, ogwo gunannyini kweyimirira nsi eno, Jumba Lubowa Aligaweesa, oyo jjajja wa Buganda, mujje tusobole okuluŋŋamya ensonga za Buganda, kubanga Buganda gwe muganda ogwegatta okuva mu ndyo ttaano: olulyo olw'ebimera olukulemberwa empindi, olulyo olw'ebiwuka olukulemberwa enseenene, olulyo olw'ebyewalula olukulemberwa emmamba, olulyo olw'ebisolo olukulemberwa enjovu, n'olulyo olw'ebinyonyi olukulemberwa nnyonyi muzingi. Endyo ezo ttaano Ssekabaka Kato Sserubbo Kintu mu kuva Essese zaagatta mu ntebe za Mugula mu lubiri oluyitibwa Lunnyo. Lunnyo baleeta bunnyo bwe bati obuku obuganda obwo ne babugatta, ne tulyoka tujjamu ensi Buganda nga tuva mu nsi eyitibwa Muwawa. Ssekabaka Bemba Musota bwe yaga nti bwemba Musota mba, bwemba Mpologoma mba, Kabaka Ggulu kati onsanze, Kabaka Ndawula Sseruggula Miryango, Kabaka Ggulu muggulu emukono n'azaala Nambi Nantutulu bakazi lwendo, n'alyoka waayo obwakabaka. Kale nno mu kifundikwa ekyo Twagala okugatta Buganda. Mundi omenye ttaano, njagala omenyemenyere mu bantu. Ffe tuva mu ki? Siwuliddemu lwa muntu. Kibannyonnyole. Endi ettaano, ffe tuva mu nkerettanyi. Nkerettanyi emizimu giyitiŋŋana abaleeteyo ndawula. Abo bonna bakabaka bemmenye, Kabaka Bemba Musota eyali nkerettanyi, Kabaka Ggulu Musota Lumala Bantu yali nkerettanyi, Kabaka Bukadde Bukokomo olubereberye yali nkerettanyi, Kabaka Ndawula Kati Onsanze yali nkerettanyi. Kati enkerettanyi ezo ze tuvaamu ffe. Kyova nti profesa gatuva mu mazike nedda, singa twali tuva mu mazike gaali badde gaavaawo. Kati olwokuba ffe tuva mu nkerettanyi, kyova nti enkerettanyi tezikyakola ki. Kale ffe tuva mu lulyo lwa nsolo. Endi ez'ettaano, Kabaka kwe kutuyita n'aga nti mukomeewo ku Bulange, muddemu mutereeze ensonga, mukomeewo ku Masengere Jumba, musobole okukwataganya ensonga z'obuwangwa n'ennono, obuwangwa bukomewo mu nsi yaffe eyitibwa Buganda. Yagituwa ku kizimbe Masengere, era ku Masengere kwe tutuula, basebo ne bannyabo. Ofiisi eyo egenda kuggulwawo mu butongole mu lunaku lwesigenda kulambika wano ku kamera olwaleero, naye nga Pulezidenti Geno ali mu nteekateeka, kubanga mukimanyi. Yewaawo Ssaabasajja okubanga agamba nti mmwe mugwanidde. Kasita okola obulungi nga towemula na Buganda, abo ge makula gofunamu. Era Ssaabasajja Kabaka yagezezaako okulabika nga tuwumbawumba, tukubiriza abantu mwena aba Buganda, wadde ngaoli musawo wa kinansi oba toli, weeyise bulungi ku lwa bbaffe Ssaabasajja Kabaka, kubanga kyekifundikwa ate kyekisiikirize kya Katonda. Kale nno tubasuubiza nti naffe mu kulambulula ebigambo ebyo, njagala otegere gwe Omuganda ali eyo, gwe Omunyankola ali eyo, gwe Omulugwala ali eyo oba Omunyarwanda, naye ng'osibuka mu nsi Buganda nga mwe mwagwa akasuwako, nkusaba otegere nti abantu abasemberedde baffe Ssaabasajja Kabaka kituufu babuwangwa na nnono. Kyova nga nzijeyo ebigambo nonyonyolako. Kakati tusinkane ku Bulange tusobole okulambulula. Kale no n'ensonga, tujja kusinkana ku Bulange ku ofiisi yaffe, tujja lubagamba basobole okula. Ate mugende ku Big Brother Uganda, tusobole okuba nga batugambye tebajja kuleetanga kamera zaabwe ezo ennene empitirivu, bazitutunuzeemu, mutwongere okubasomesa n'okubakolaki n'okubalambula. Tweyanziza, tweyanze. Tubadde n'omukulu Jumba Aligaweesa Ssaabakabona wamu ne Senga Kezia Kulannama. Senga, mu bugambo butono nnyo, butono nnyo, mbadde nsaba omenyemenyeemukko mu ndwadde. Tugendeko kati mu ddwaliro, omenyemenyeemukko mu ndwadde dakiika 5. Producer amenyemenyeemukko mu ndwadde singa zojjanjaba nga gwe mutuufu, oba kiki oba kitya kiggwa buggwi muntu newaba ali ku ndiri. Nze nga sinnaba kumenyaamenya mu ndwadde, njagala oggumye Bannayuganda nti nze najja bakulembera, sajja kubabba, siina kyakwegwanyiza, seereeta mu bukulembeze, bannonda. Era abantu abaagala okutematema mu bantu baffe bakiveeko. Tetumanyi gye twava, ate era tetumanyi gye tulaga, wabula twagalane kubanga ffenna tuli baana banda ya Nakalaama. Endwadde mu bufumbo ndi kafulu, mu mikisa ndi kafulu. Omwami yadduka, okyamwetaaga, awo tasulayo. Oyina omuwala gwe weetaaga okuwasa, akuzanyira ku bwongo, akulyako buli sente. Oyina omwami eyakusuubiza okuwasa, naye ayita kuli atandise okulengera abalala, akubye eggongolo lino eryezinga. Ne bwoba oli Bulaaya, kuba ku ssimu yange, kangi basomere essimu yange, tebabalimba. Nze ku Facebook siteekangayo simu yange nti muginkubireko. Oli ku Facebook? Sirina ku Facebook nze, bane siri ku Facebook. Waliwo enamba esembyayo 22, eyo bababbirako, naye bagibiddeko abantu bangi n'okunvuma ne banvuma. Kulanama oli mubbi, kulanama oli muyaye, otubba, simanyi twakusanga ku Facebook, bateekako ebifaananyi byange ne bakyusakyusa. Siri ku Facebook nze. Enamba yange eri 0789 67 51 29. Ate ne bwenzijanjaba omuntu wange n'atatereererawo, era nze nnemerako. Bwe nnemerako tufuna ekyo kye twagala, naye abasawo bange benkulembera kino njagala mukijje ku nze. Abantu bano singa batwekuba ne batumma obujjanjabi obbajjanjaba, tunaalyawo, tunanywawo? Wadde nze nina emirimu emirala gyenkola egitali gy'abalwadde bokka, naye nkubiriza abasawo b'ekinnansi twongere okuba n'empisa, twejjemu obufere. Wadde babunvuma, naye ebyo byabufuzi, era teri muntu atasobola kunvuma ng'alaba ekifo mwe banteeka kye yali yeetaaga nga tebakimuteekamu, ng'ate kitambula bulungi. Ebbanga lye mmaze ku bukulembeze bw'obusawo bw'ekinnansi, ndowooza buli kimu kiraba kitambula bulungi. Akakuba katonnya, abasawo baweweera, tebukyali bakwata baana mu masabo, tebikyaliyo. Oyo akutta omwana mu ssabo omanya mufere, kuba n'abafere bangi. Ajja n'ateeka wali akasabo ke n'aguzisaawo ebibye, n'amala n'akamenyawo n'adduka. Kyeva olaba nze nkolera Kigo gye nazaalibwa, kyekyalo kwenkulidde, kwenkaddiyidde. Manga ali wali manju. Olwaleero wano wetutudde, omuntu yenna alina kukolera waabwe ku kyalo nga Kulannama bwenkola. Mujje mbajjanjabe. Obufumbo ndi koyi. Eddagala lya sukaali National Drug Authority yalitongoza, lyatandikira Wandegeya, ne balijjayo ne balizza mu National Drug Authority, lyawangudde ekikopo. Lindamu kati. Jjukira eddagala lyange erya sukaali eryawangula n'ekikopo e Zambia. Kati bwe nakibagamba nga mulowooza nti muli nimba, ne banteekako akanyiga. Aba National Drug Authority baalikebedde ne basanga nga litereeza sukaali nadda bulungi mu nnomo. Ndi mukazi mujjanjabi, ate ndi mukazi muzadde, ate nakati ngenda kubawo balongo. Oli ku Big Brother Uganda, webale kubanga otulaba. Ndine senga abalwadde, okola ki? Bwe mba siri mu kujjanjaba balwadde, mbeera mu nnimiro zange. Oli mulimi? Ndi mukazi mulimi, ndi muvubi. Hey! Nunda ebyennyanja. Ebyennyanja byange bwe ntuuka ku bidiba byange nga bibuuka, bwe ntuuka wali nsitandika okuyiwayo emmere, bwe nti biba bibuuka nga bibaka emmere, oba onyumirwa nnyo. Bannayuganda, muyige okulima, muyige okulunda. Osanga enkota y'ettooke ng'eva eri eno n'eri, ng'eriko omunwe gusinga omukono gwange, n'ogamba Biva mu bino nze lusuku lwo. nabirima. N'osanga kikalituusi nga kinyirira, katunkuma, byonna banaye mbirima, obunyaanya buno So obutono. tebakusuubira nti nno ojjanjaba bujjanjabi? Aa, Okola ndi ebintu mukazi ebyenjawulo. business woman. Nze saagala kufuula balwadde bange lusuku. Omulwadde bw'omufuula olusuku kiyitirira. Era abasawo muyige okukola. Mwami Aligaweesa, Wanjita. ah, mu bufunzefunze tusiibula abalabi baffe. Ono mwami wange alunda n'enjuki. Okutwaliza awamu, abalabi mwenna tubasiibula. Mujja tulambuza. Nze nno mbeera Mukono, ekyalo bakiyita Kirowooza, Christian University gye bayita Bishop Stage. Awo nogaa ngenda wa Ssaabakabona mu Kirowooza, Senga Kulannama gye yafumbirwa eyo. Wadde mutusanze wano, naye abeera eri ku bufumbo emukono. Eno office. Ate eno ofiisi ye gyakolerako emirimu, ate bamuziika Kannabulemu. Mami, tebakyakuziika Kigo, tebamanja, bakuziika eri waffe. Kampa abantu enamba ye bayinza okwagala okubasomesaako. Eyo ya mwami wange eri 0772 Wagikwata mu 6 23 84. Senga, siibula abatulaba. Bannange, Big Brother Uganda, ate nno Big Brother Uganda, abaana bano nno balina ebinonnogo, tebakomyawo. Ogenda kulaba nga efaananira ddala n'eri eyali e South Africa. Balese ebirungi bingi. Tulabe, nyigako, tusomeko, tulayikinge, weereza. Commentinga. Kali akooluzungu ntidde okwogera. Subscribe. Subscribe. Kulaboni mami. Bye bye. Beebo abaagalana babasiibudde, Senga Kulannama wamu n'omwami Jumba Aligaweesa Ssaabakabona. Tukweyanziza, tukweyanze webalina weyongere subscribinga, Akamunyumira n'asindikira banne. ate osharinge. Oli wamaanyi nnyo, webale nnyo, webale.